President Museveni ni wanaba kozati anga gani deko. Sabo togena kusinga manyi gaba vubuka. Aba basajja obori naba kulimba baku waga. Obutitimbi n'obutitimbi bw'abavubuka bangi okusinga mwe bannamukadde. Tuli babangufu. Tutendekeddwako. Tewali kye tutamanyi. Okiwulira? Tuli beetegefu okulwanirira ensi yaffe. Tuli beetegefu okukola kyonna ekikolebwa okulaba tulwanirira ensi yaffe. Bwe kuba kufa, tujja kufa. Ku nsi teri yatondebwa kusigala ku nsi. Okiwulira? Gwe munnayuganda atakimanyi nti n'oli mufu essaawa zino sikutegeera. Toyinza kubeera mu ggwanga nga Uganda n'olowooza nti oli mulamu. Obulamu bwo otambulira ku bunkenke ng'oli mu Uganda. Omuntu asobola atambula na ssente ze ng'ali bulungi atambula. Okyegeera? Ani anvaako emabega, ani anvaako emabega. N'okulaba obulabi omusirikale tasobola kuddukirayo kubanga abasirikale gy'oddukira nabo babbi bazibu. Batemu. Mukiwulira? Kati omuntu aba anaddukira waani? N'olw'ensonga eyo njagala okutegeeza bannaffe yonna gye muli nti akabaati kaabikkuse. Tusonga mbere, no retreat, no surrender. Gwabadde alowooza nti n'oli ku magano, gwabadde alowooza nti party after party. Okiwulira? Eno fight after fight. Tuli mu war zone. Tuli mu lutalo lwa kwenunula. Teri kudda mabega. Tetusobola kulekerawo kulekera baana baffe kufa bufi. Abafiridde obwerere. Bayasiri kauma bafudde. Baruita bafudde. Bagoloba bafudde. Okiwulira? Baani bafudde. Ne tutunula obutunuzi nga mulowooza tunaasirika busirisi. Tujja kulwana bannaffe tufa tufe naye nga tetulese misaayi gya bannaffe kufiira bwereere. Ekyo tukyogera ate nga nkirayira nga nsi. Ntegeera? Bwe kuba keera ntya kwekumamu gutaaka. Mujja kutusanga nga naffe abamu tufuuse ekyo. Walugembe omane yakafa juze yekumyeko omuliro nga naffe twekoze kye kimu. Kulumba polisi na kufa nayo. Tebakyali mikwano gyaffe, tebakyali bantu baffe abasinga aba ba polisi. Tujja kufa nammwe ffe abamu. Okiwulira? Nzo nnumba okimanyi ng'ozze okunkwata nja kufa naawe. Nze sikyayagala kumanya. Obulamu tebukyali bwa mugaso gye ndi nga ndi mu nsi nga Uganda. Tebukyali. Lwaki tetufa ne tuggwaawo ne tumanya nti no twakola ekitukola ne tufiirira ensi yaffe. Naye nga nfudde naawe musirikale gw'abazze okunnumba. Kyuli. Obusajja mwabutuleetera bu LDU obwo tujja kufa nabwo. Era mwaba LDU mubeereyo nga mukimanyi. Mukole bye mukola. Mwefudde abaakabi ennyo basajja mmwe. Mutta abantu baffe. Mukwata abakazi. Naye mujja tuwulira mwe basajja mmwe mutegendereza ebikolwa byammwe. Bwe mutegendereza aba LDU bikolwa byammwe tujja kubalumba tubasaanyeewo naffe. Ekyo nkibakakasa.
Muri bantu nga fe. Obo mu training we mwakere nchane mufu na temuroza atino fe training te tuzita anga mwesu. Okusiri kwa obusiri stesteke za atino tesoya kuata mundu mwebachaji. Uchibulira. Bwe mubate musola kwedda ko bikolwa bya mwemwa aba LDU tujja kufa na mwese mbakakasa. Muli basajja tuli basajja. Ochulira. Bwe kuba kufa na muntu njja kufa no muntu. Nze mbabulira. Buli rucha buli kasera wabawo omuntu afa LDU akubyono LDU akubyono kiregere mtu agazachi mweitachi mulozo okubera ne mundu muli bakitalo nyo mulozo ze mundu tatusola zifuna basire kale bameka abakerencha ne batamira nga batamide ne mundu ne tubesonyiwa ochulira. Na tubasanga kumakubo. Ngabata mide nenga baine mundu. No mweso nyuwa no mweleka no mufako. Mchegeira. Nega tumukutulete demitima mwana. Okusanga kukubo ngo zemo kwefisa. Kweta miza tamiza ngo ine mundu. Tujaziku watanda tuziba kube. Uchubulida. Tuwakoyo kututa, tuwakoyo kututa. We can't breathe. East or west, north or south. Mchegeira. Mutuli nyeko. Okesa kwa kukela chino manaka LDU nga kakufata. Okesa kwa kukela chino nga kapolisi kakulikunia. Mchegeira. Okesa kwa kukela watinga military kulikubali. Mchegeira. Mutu fudechi. Ese mundu ze muri na temuroza ntino tetusobola ziku atanze mbabulira. Temuroza ntino tetuzimanyi. Oloku basirikirira ne tugezaako bawe bitibwa bya mwenama mundu wago. Temuroza ntino tetumanyi kuba mundu. Tusola no ba fightinga nga mwine mundu za mwe mwe. Temutu zanyisa. Chinoze nchiba gamba. Edagu wakasajaka LDU ngoliewe. Nunga jazizano siye liya onti ya kabinyo. Ochegeira. Niobu saji anga kumye wa LDU. Buli kumusaji omona asika masati. Ona asika masati. Ochegeira. Muli nganga bali ku competition. Muli nganga bali ku competition. Yoko wa garanti gundi wakwata keno. Bagenda muwa chino. Simanyewe vivaba gamba bakama vamwe. Sichi yaba angakumma wanga. Aba sirikale kumi kumuntu wa mwata inana mundu. Ngumuliba titi zinyo. Katingo ngamba anti abo bachari bakabinyo. Basirikale kumi kumuntu wa mwata. Mwana. Mwetereze. Zimbabuli na mwetereze. Tuliba chanka la mukati. Chulida. Tuliba chanka la mu. Be muba muina be baba fukiri leo mje mubeda mu agundi ga mweyo ngaba mu training za mwe baba gama ti munna Uganda wa kutibwa. Muchirowoze konti nafe tuli bantu tuina obusungu. Tuina obusungu. Icho nti babu ulira. Mutweso nyiwe. Mukolebe mukola. Nemulekera okutta bannayuganda.